webale nnyo eno programu entanda ya Buganda etandise olwaliro olunaku lwakusatu lwakuna ewezezza ennaku nnya entanda ewezezza ennaku nnya nsonyiwa ndowooza n'emyaka gitandise okugira okwegatta mu ginnaajo naye nga Saida Maskas muzukulu wa Mugemba mu studios ndi ne bannange nga bulijjo abalamuzi mbuuze kubatuulira atuwuliriza omulungi nange nkwaniriza nnyo era nkwagaliza birungi byereere nze Lubega Sebende nange nze Kirwana Sozi basebo ne bannyabo mbandiriza mu programu eno tweyanziza mukadde wa basebo ne bannyabo abatuwuliriza era abatulaba ku mikutu egy'enjawulo mubule nnyo mwebalire ddala okugoberera entanda nze Samula John Paul Magembe katutambule ffenna tulabe gye binaggwera awo tugenda okutandikira naye njagala nga tutandika njagala okujjukiza nti ku mikutu gyaffe gyonna kwetuli ku YouTube kwetuli teka mbuteezi CBS FM ojja kulaba no Kizito Innocent yalwa yenze sebo yegwe Kizito Innocent we mamba yesebo namakaka yesebo bwe oli munamawogola yesebo mama muyanja yesebo kale oli mulunganya wa mikolo yesebo kati gwe nkutadde nina Senyange Emma yenze sebo Senyange Emmanuel yesebo goli muyanja ndi muyanja yesebo oli muyanja ate oli nyina muyanja kati goli kojjawo oli abakojjawo kale oli muyanja ate oli mama ye muyanja oli munnabuddu mama wanga binsamba yesebo oli muzimbi muzimbi era omulungamya w'emikolo okay tulina ne Seguya maka wanjisebo eddala gwani nze maka Kisaache yesebo omusajja w'engabi ensamba yesebo oli munnamawokota mama nga wamamba namakaka yesebo kale oli mulunzi olusinga kulunda ki nsinga kulunda obusolo bw'eggwanga embizi okay yesebo kale mulunzi w'embizi tuli naye wano nga ye Seguya maka Kisaache webale kutulundira embizi kakati njagala tugende tuwe amateeka tuwe amateeka tubulyoka tukwate kale tweyanziza nnyo tweyanzeege bano balunzi ba mbizi n'ebiringanga bwe bityo amateeka ge gano ge tugenda okugoberera mu abamegganyi etteeka erisooka liga nti muli basatu era ddala bwebolabola bwe muli buli omu alina ebibuuzo 15 ebibuuzo ebyo bigenda babuuzibwamu emirundi ebiri buli kibuuzo kigoba obugoba bubiri ekibuuzo bwe kirema nnyini kyo kigenda eri wakasanke bwakituuka ajja kufuna akagoba kalamba tujja kusuumusaako abamegganyi babiri bokka omumegganyi anaasinga okuba n'obugoba obutono yajja okuvaako kale nekyo mukitegeere nnyo kakati ery'omwenda lye lino okusalawo okwabalamuzi kwankomeredde bannange kakati ate era bw'obanga olina kye weemulugunya ofunyeemu awo okugira weemulugunyize wano teri kujulira mubitegedde kale tugenze ku kalulu tugenze okukwata akalulu mukuta akalulu teri kwemulugunyiza bweru okwata omuzindalo nga nti nze bannange neemulugunya nambeemu Seguya maka Kisaache okuva e Mawokota Seguya mak Kisaache namba 2 bibuzo byonze omumegganyi asooka yono ye Senyange Seguya maka Kisaache Seguya kampandikeko erinnya maka Kisaache neme okutabula amanya Seguya maka Kisaache ani awandiika akatabo amaggwa n'emitego mu buvubuka ako kabwereere ng'ofuna akabonero oyo ayitibwa Solomon Mpalanyi nedda Kizito kawandiikibwa omukyala Ruth Kaboggoza kalamba bakutandise kale Seguya omuyizi wa Kabaka omukulu ava mu kika ki ava mu kika kya Mpeewo nedda Wakasanke Senyange
ava mu kika kyangeye. Nedda. Kizito ava mu kika kya Mbogo. Nedda ava mu kika kya Kkobe. Akono nako kakubiri kakuganye kankuwa ekyokusatu otandikirawo. Obukulu bw'ennaku z'omwezi zino mu byafaayo bya Uganda ziwulirize bulungi njagala bukulu bwazo nti luno kino ennaku z'omwezi nga 11 Aprili 1979 n'ennaku z'omwezi nga 26 January 86 mpa obukulu bw'ennaku z'omwezi buli ennaku zenkuwadde. Ennaku z'omwezi nga 26 January gemeenula ga Uganda gavumenti eri mu buyinza lwe yawamba. Ennaku z'omwezi nga nsaba kunziramu nga 11 Ogwokuna 79 nga 11 Ogwokuna ennaku z'omwezi nga 11 Ogwokuna Doganyi bakuyambe Wakasanke 11 Ogwokuna 79 gavumenti ya Idi Amin Dada yawambibwa nga 26 January 86 President Museveni yawamba. Akagoba kalamba keyanziza ebibuzo bisatu babikututteko kati kankuba ekyokuna maliriza lugero nga bwe lumalibwayo mu Luganda olutuufu. Anaatuubyengo katonyeze anaatuubyengo Wakasanke Senyange embuzi asiba ku luzibaziba. Kituufu asiba ku luzibaziba akagoba kalamba. Nze ku kyokutaano tonnafuna ekyokutaano mpa amannya ag'obuntu agamukwenda aliko kati mukwenda amannya ge abazadde ge baamuwa nga tannafuuka mukwenda. Ye Deo Kajimu owekitiibwa Deo Kajimu obugoba bubiri. Kaakati awo otandise ekibuga kya mukaaga kye tugendako. Wow. Omuganda ayongera atyo omutindo ku muwogo. Omuganda ayongera omutindo ku muwogo asobola okumusala n'amwanika n'amukaza n'amugjamu obuwunga. Kituufu obugoba bubiri. Kati singa obudde bwotyo buntambuza ntandise okusanyuka. Kale waliwo kabaka eyapaatiikibwako erya Lukeberwa mbuulira Lukeberwa. Kyekibuzo kye ekyomusanvu. Oyo yali Ssekabaka Muteesa owokubiri. Wakasanke yali Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye. Ate ogenza okwogera ntereezaamu ng'ate oli amaze okuyita Wakasanke. Kituufu Kizito akagoba kalamba Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye gwe baakazaako erya Lukeberwa. Kaakati ekisembayo okutuuza abantu ku nkanaga kisoko n'ekitegeeza ki? Seguya ekisoko ekyo kitegeeza kuteeka abantu ku bunkenke. Wakasanke alindamu katono tetutegedde kyoganda. Ekisoko ekyo kitegeeza okusuza abantu nga beeraliikirira obanga kusuza abantu nga beeraliikirira. Wakasanke Senyange Manuel Senyange kunyumya emboozi empanvu nga tekoma. Kituufu kugamba olina essanyu ly'oyagala okulaga abantu neyanzizaako Senyange. omumeganya wakubiri yono Senyange Manuel okuva Essangi Kakuuto kyalo Kangabwa. nange nno ninayo akakwate ye leka tutambule kakati tulya Ssenga kitabo tubuulira ani yakiwandiika. Wekitiibwa Solomon Mpalanyi. Kizito Wakasanke Seguya Maka Seguya Senga Joyce Nalujja. Joyce Nalujja twamusange akagoba bakakuwadde. Manuel mpulira Sebo yakatuuse Seguya. Manuel
Senyange mpulira ekisoose kiganye Yes, sebo. naye ekiga ekimu Tekirabira. tutambule tugende ku kyokubiri. Yes, sebo. Omusenero wa Kabaka omukulu yeddira kibe kale tubuulire erinnya ly'ettongole erimuweebwa. sebo ye seruti Seruti obugoba bubiri. bweyanziza sebo Kyensinga okumanyaako bw'otandika mba ntandise kaakati otandise Yes, sebo. kale ne kino kiddemu. Ennaku zino ziyina bukulu ki mu byafaayo bya Kabaka Muteesa owookubiri. Olusooka wuliriza 19 ogw'e11/1948 olwokubiri 21 ogw'e11/1969 tubulire obukulu bw'ennaku ezo. ezisooka yawasizaako Zizisooka 19 19 Aliyogera omwaka. 1938 gwerabidde Kizito Wakasanke Kati biro naddamu ekyo. kimbuzeeko kankuddiremu ezisooka 19 ogw'e1948 olwokubiri 21 ogw'e11/1969 1948 yawasizaako yakubirako enkanamu ate 1969 kwekisiza omukono Kituufu obugoba bubiri. ngayanziza sebo olajanye Yes. n'omala n'okitwala kakati ne kino kikyo ezawuliriza ng'omaliriza olugero luno kimaza bbiri katonyeze yaliwo ogw'omugenyi Yaliwa ogw'omugenyi obugoba bubiri. ngayanziza akugambye nti bw'otandika oba otandise kizaamu amaanyi luno kino kyakutaano sebo mpa amannya g'akasujju ag'obuntu omwami afuga essaza busujju. sebo oyo w'ekitiibwa lubega maaso Oba tubuulire Sebuya balenda kwogera ani? Namuli batuufu. Wali muwolese nga basobola okugabana naye tebasobola kugabana. Owekitiibwa Israeli lubega maaso Senyange obugoba bubiri. Mwatugendera awo Senyange olabye wadde kyakutaano. kakati genda kukola ebiri ate omalirize nga tofunyemu. kakati ddamu kino sebo emmere muwogo oluusi akaawa. kakati tubuulire ekigambo ekirala ekitegeeza okukaawa kwa muwogo nga kiri kimu. kubaamu akantu Kizito Wakasanke Kizito muwogo akawa tumuyita Nakacaacaali kati awo boolesa erinnya naye ekyokuddamu nti kiri ekibuuzo sookoddemu ekibuuzo awulire bulungi kuwa mukisa kuddamu. ngambye nti mpaayo ekigambo kimu ekitegeeza okukaawa kwa muwogo. kati osobola gani nakacaacaali ekigambo ekimu wati waliga nti acaacaala naye okuyomba oba okucaacaala kituufu okituuse. kibadde kimaze kale gendera awo n'essanyu eryo ly'olina. waliwo Kabaka eyakazibwako erya Nakuzaaleewo omumanyi tuwa amannya ge. sebo kabaka oyo yali Ssekabaka Daniel Basamulekere Mwanga wange ndamutulire ndemu oyogedde Daniel Basamulekere Mwanga obugoba bubiri. mbeyanziza sebo olabye bw'obadde omaze okumwawula ku balala. olabye bw'obadde weetiiridde. kati kino kyekisembayo mwana Senyange sebo okusula mu kiyulu kisoko abaffe kitegeeza ki? sulanga musamira Kituufu obugoba bubiri. mbeyanziza sebo tweyongeddeyo wa Kizito Innocent. Kizito yesebo ani wandika ekitabo Ssemasonga
Sebo kyawandiikibwa omwami Kayondo Emmanuel obugoba bubiri. Simanyi wano olengerayo tubanga olengera eno sirengerayo sebo tolengerayo fuba okuba katolengerayo kaakati kale omukumi w'ekyotogombolola ekibeera ku wankaaki w'olubiri alina erinnya lyabwebwa ettongole ly'obompa sebo ayitibwa Musolooza obugoba bubiri. Kizito yesebo ng'ennaku z'omwezi 27 ogw'omusanvu 1985 ne nga 27 ogw'okutaano 1980 ozuulidde nzewulidde sebo wali 85 wano 1980 ennaku ezo zirina obukulu mu bulamu bwa Apollo Milton Obote yaliko president wa Uganda. Bukulu ki? Sebo mu 85 yawambibwa mu 80 yawangula akalulu akategekebwa. Kale kitereze asooka atereze bakwata akakisotereze 1980 Obote yalangirirwa nti ye muwanguzi w'akalulu akategekebwa mu 85 nawambibwa ni Jenamini Dada nedda sibituufu eteri akimanyi endowooza kati mu 85 yawambibwa Lutwa ate mu 80 lwe yakomawo mu Uganda okuva mu buwaŋŋanguse nkitegedde kubanga ate akalulu tekaaliwo omwezi ogwo yesebo kubanga bagambye gwakutaano yesebo tweyongeddeyo Kizito ekibuuzo ekyokusatu kituuse naye kati genda ku kyokunomaliriza olugero yesebo nga lugamba nti abaakuno tebanjagala katonyeze abaakuno tebanjagala nga bamuwayiriza omukazi omusezi okasante Senyange Emmanuel Seguya Maaka bamuwayiriza mukadde nedda nga bamuwayiza mukazi mukadde ng'ayambadde lukadde. kale ekibuuzo ekyokutaano mpa amannya ag'omuntu ag'owessaza Kaggo. sebo owekitiibwa Haji Matovu Magandaazi. Kituufu owekitiibwa Ahmed Magandaazi obugoba bubiri obumu ati ndowooza nkututte butereevu ku kyomukaaga. yesebo Muwogo akola ddi ng'eddagala wano mu Buganda? sebo muwogo bw'akaawa omuntu asobola okumulyanga eddagala. omusujja ne guwona andedda tomuwa alimba singa muwaddemu ebiro ku nsi esanga kusala kabonero nandisaye waliwo ayambako ne bampa obuyinza nenkakukukojjola kakunsi waliwo ayambako tewali. Ekyokuddamu ekituufu muwogo bamukozesanga eddagala addala ku bulwadde bwamulangira bamukalakata ne basiiga ku lususu lw'omwana naye tawonya musujja Kizito kati tugenze ku kyomusanvu. yesebo Waliwo kabaka eyapatikibwako erinnya eryakabiri Nnage yesebo yaani kabaka akyo sebo oyo yali Daudi Chwa II. nedda si kituufu teryamumanyi ntereezaamu tereezaamu yali Ssekabaka Ssuuna II. Ssekabaka Ssuuna II kituufu ate obugoba mbweyanziza babadde babutwala nno isekulugwanyo n'ekisembayo tuwumulemu okutunuza amalwa kisoko kitegeeza ki? okutunula ng'onakuwadde nnyo. Senyange tunula enkaliriza kwe kutunula obubi oyinza okuba nga tolina nnaku
tolina kikinini otunula bubi nga buli muntu akutuntakutegeera amaaso ne gabanga ge bafudde amabwa kale atulaba ku BBS telefine yaffe awamu n'atuwuliriza ku CBS FM ekitundu kyaffe ekisooka kikyakomyawo katumale okuwulira abanajja n'oluvannyuma tufune obubaka buno. weewaawo nga bwendagiddwa siijemere bakulu kambabuulira oluzannya lwaffe olusoose lutambudde bwe luti basebo ne banyabo. Seguya Mark Kisaakye afunyemu obugoba 5, Senyanga Emmanuel n'afunamu obugoba 14, Kizito Innocent n'afuna obugoba 11. Tweyongereyo kale Seguya Mark Kisaakye weewaawo kakati Seguya ekibuzo kye eky'omwenda Yes, sir. olwa Seguya lwennyini ekibuzo kye eky'omwenda kigamba nti mu bakabaka ba Buganda Seguya waliwo omu abantu gwe bakazaako eri akabaka omulungi mumpe. oyo yali Ssekabaka Muteesa owokubiri Kizito Daudi Chwa owokubiri akagoba katamba. Seguya nkubidde Esebo Seguya nsowera we ziba ennyingi zina eddoboozi lyezikola. Eddoboozi tulyogerako nti zikoze eddoboozi ki ziryawo nnyingi Zinyonga obugoba 2. awo nno kakati ky'11 maliriza lugero Esebo ganya bba kinyize Kizito Kizito ganya bba ng'afunye obujjo ng'afunye obujjo akagoba kamuwadde. tugenze ku kye12. waaw emmuli ezitwalibwa embuga tebazitema bazikola batya? bazisongola Nedda Wakasante Senyange bazisimbula busimbuzi akagoba nziza neyanze tweyongeddeyo Seguya Mark kibuzo kya 13. Esebo edda Magunda ye yabanga omulamuzi omukulu yalamuliranga wa? Magunda yalamuliranga Wakasante Kizito yamulira ku kyalo bakiyitanga Lwanga. Wakasante Senyange Lwanga ate omukulu Lwanga nedda newakubadde wakisoma bwotyo naye twagala njatula kuba linnya lya kyalo Lwanga Magunda Lwanga Kizito oli kyayogedde siri erinnya ly'ekyalo agambye Lwanga oyo aba muntu naye Lwanga mu Mawokota. owulidde Oluganda awe luzibuulira kwatula bigambo kyekimu naye songa empandiika ate yeemu. Kakati ekye12. Esebo Abaganda baalinanga enkola y'okussa mu mubiri gw'omuntu eddagala ne balimuteeka mu butereevu okumutangira emiteeru. Ekyo ng'ekikolwa kiba kiyita batya? kulumika Wakasante Senyange okuwubira Kizito okumusala eddagala Nedda ekyokuddamu ekituufu ekigambo bakuyita okusibaga ate mu byemuleese mu ababiri lwakuba bwayinza okubayo ekibuuzo ate ekijjawo obadde onzisi ng'ate ekyenzizaako wano koyikoyi Nantimbisi Tabooza Nantimbisi ekikajjo Kizito emyala tegibooza nnyanja emigga tegibooza nnyanja. anti kati ekikulu nti abadde Wakasanke tosobola kutereeza ng'oli Wakasanke. Emigga oba omugga tegujjuza nnyanja tebyafunye. Senyange Manueli eyampa Sebo ova Sanje Kakuuto ku kyalo Kangabwa kozi gwazimunda
awo neyazirunda kale leka tutandike nekino ekyomwenda tulyoke tulabe ate bwe binaatambula kakati tuweeyo omugaso gumu ogw'endagala z'ebireka eri omukomazi w'embugo. sebo ebireka babeeyambisa okusiba ku mutuba nga mumaze okuguyimbula bw'ogugyako ekikuta ekyo mu kugusabika bakozesa endagala ez'obugoba neyanziza neyanseege genderaawo tutandise buki okwesanga ekigambo ekituufu nga tojjeko kyetukozesa nti okuwembera tuyinza okunasula ate omutego nekaba nga tewaliwo akabuuzo akajjaawo nga nandikalidde olina ebibuuzo bye bakuwaddeko ebijja neyanziza neyanseege kumpabula omwana anaaba atyona wakanya abakulu kakati kino kya 10 malayo erinnya ly'ekiwuka kino ekiku ekikutuzi kituufu obugoba bubiri bw'obanga ekikutuzi okimanyi kibuuzo kya 11 ekisoko kino kitegeeza ki omutuggundo okubala emmwanyi ebizibu okweyongera ebizibu omutawaana okujja oba okweyongera otegeeza ki kyentegeeza nti waliwo embeera ezzeewo nga ya mutawaana. kale tugende kuwa Kasanke seeguya maaka kintu kuba nga si kya bulijjo Kizito embeera okwonooneka okubeera embi ennyo. kale ekyokuddamu ekituufu nti ofuna ebizibu ebinene naye ng'ate obadde n'ebizibu ebirala obadde otambulira mu mbeera embi ate noyongera okufuna ebizibu ebirala. kaakati tugaye ndi omutugunda gubaze mwana naye kale malayo olugero luno baga nti ekiri omunaku katonyeze era katonyeze kiri omunaku nga tekimulabye Kizito wa Kasanke ekiri omunaku tekimumalaawo akagoba kalamba kati lwaki tokyogedde ekyo kituufu kale genderaawo kino nakyo kikyo omukulu w'abayizi ba kabaka aweebwa linnya ki ayitibwa namukangula kituufu olabye bwomumanyi omuyizi wa kabaka kino kyekiririra ekisembayo tuve wano ku mubiri gw'omuntu kuliko we bayita ekiseke tulage we bayita ekiseke wano sebo we basiba essaawa awo wennyini bw'obanga ekiseke okimanyi kitegeeza nti nekino ekisembayo nga kikyo nakyo okimanyi omumbejja akulira bambejja banne abaana ba kabaka tubuulira aweebwa linnya ki ayitibwa Nasiwa nedda Nasolo kale tugenze wa Kizito bino byenkubuuza 8 byasigaddeyo byebigenda 8 biri 7 byebigenda okututwala ku nzika balangirire Kizito obuntu obusalwa waggulu w'ettooke ne wansi waalyo nga bawaata bumpa erinnya lyawo sebo tubuyita entooke obugoba bubiri awo ng'onkutte maliriza kale olugero ennyongereza teba ntono oluwandagirize ku nnyanja obugoba bubiri katudduke emisinde ensawo eweerwa lubuga tugiyita tutya sebo ensawo tugiyita enfulebe tugiyita entereezaamu tugiyita enkuti kituufu obugoba bubiri awo nange nzikanyiza naye awasembi obadde otutuze kale mpa ekika ky'Abaganda ekirina obutaka bwakyo obukulu eri ekiggwa mu Busujju sebo ekyo kika kyambwa abeddira embwa obugoba bubiri ekisoko kino kitegeeza ki ebintu okubigulira olukato
ebintu okubiviirako ddala n'obivaako kituufu n'obivaako essubi kino kya 14 essubi lye basala olw'okubikka olusuku tuliyita tutya sebo essubi eyo tuliyita essisiro kituufu sobola oliyita essisiro obugoba bubiri kale Kadoma akuze omumanyira ku ki oli musimi wasumako ku Kadoma sisimako Kadoma kiwe musimi wa Kadoma kitubuulire musimi wa Kadoma amugezeeko Senyanga totunula eno ddamu kibuuzo awuuma atya avaamu eddoboozi atya bw'okoonako